omuwabuzi wa pulezidenti ku byobuwangwa omumbejja bwanga bwa mirembe olubirwe na mirembe emakindira okulya mukizungu ale mukutiirwa bamutambulirako nga baagala okumutta bwanga atunyudde embeera y'obunkeke gyayitamu ennaku zino nga sula teebase newankubadde nga lina abasirikale abamukuuma atulambuza olubiri lwe ku lusozi lwe makindi n'atutegeeza nga olwo abaagala okwezittako okulya olubiri lwe era ono bajjanga bapangisa bula kati bamwefuulidde batwefuulira nga bali mu mayumba beebase gali goosookeddeko eri ekisa kituleetedde akatyabaga ekisa kituleetedde akatyabaga agambye nti bano bayokya ennyumba ssatu era kati bali mukyangaala era ebimu kubividdeko n'ensi obuzibu masanso yali akola mu Makerere University yafa najja nayokya embuga zonna zonna wano yayokya ennyumba eyali wano yagyokya ono abadde omunyiikavu agambye nti ali mu kkooti ne Makerere University wabulanga omusango guno okumaza emyaka musanvu nga teguwulirwa ngako naye okuva lwe twatandika kkooti n'okutuusa kati tetuwulirizibwanga okuva 2013 tetuwulirizibwanga omusango guli eyo gutudde buli lwe bajja bo nga babawuliriza twadijaninze olw'ensonga eno n'eno nga bagenda atulaze ebiwandiiko ebikwata ku ttaka lyena engeri gyeyalisikiramu kuva ku bajjajja be nga nabo lyabawo basikabaka Dawudi Chwa nga liwezaako yiika 15 atulaze n'ennyumba sikabaka Mutesa mwe yazaalibwa era nga bali baagala kukizimba efuuka ekyobulambuzi ne bamulemesa twali tumanya ennyumba zino tuzimbe ennyumba eno ng'ekijjukiza abantu bajje balambule Mutesa we yazaalibwa ne batuteekako interim eri expert sente bekino kito nga tetegasana nyudde kukyamanyi ku ttaka eryo Felix Kaweesi yajjako wano n'aleeta omuntu yali akulira Land Protection Unit bamuyitanga mu juni oba tulina mu juni ne bajja ne bakola lipooti twali wa RCC ate ne batugamba nti ettaka tesirya Makerere naye nga n'Amakerere baakiikirirwa ne batugamba ettaka sirya Makerere era twali wano wenyininyini wano muwaye muno omugezi wa yunivasite Dr. Muhammad Kigunda ategeeza nti ensonga ziri mu kkooti era nti n'ettaka lino lyabwe bwoya ensonga ezo ez'ettaka ly'e Makindi ziri mu kkooti ebintu ebikwatagana n'amateeka kasita biyingira mu kkooti tebyogerwako ate omulamuzi wa kkooti e Makindi eri enamba atya awaddulwa 15 omwezi ogwokuna omwaka guno okuwerako ensala ya kkooti musango w'abahaji ababiri okuli Haji Nasuru Mulondo ng'owaabira Haji Shaban Kiwe okumutiisatiisa okumukuba amasasi bwe baali ekaanidde kubo enjuyi z'omisumbi obujulizi bwabwe obwaleetebwa Mulondo asibye omulamuzi Haji Shaban emmunde mugibe kubanga ayitirizza okugikozesa obubi ye Haji Kiwe wanyonde kkooti nga batalina buzibu bwonna ne mune Haji Mulondo Pulida Mulondo nakamya Margaret anyindi bibaddeyo era nga bonna obujulizi nga bwe twabuwaayo tubunyonnyoddeko nalulo oludda ne lukola ki ne luwa obujulizi kati essaawa eno tulinze kkooti kyenaakola ki awo tuzadde mu kkooti batabukira kiweewa olw'emira gy'abayisaamu kati twagenze ne tukola olutindo ku mwala omwami oyo yaleese ssenyenge n'amabaati n'agakuba we tulina okuyita naye omusajja omujoozi oyo gwe tusaba gavumenti emukwateko akayumba ko tugenda kasuula ekiro lwaki bansuulira ennyumba nze entalo zaabwe sizimanyi nze njagala kkubo lyange Joseph Innocent Senfoma yakusakidde Green Crowd Credit TV.